Ekibuuzo ekirala, singa imamu asaba sente z'okunaaza omufu nga sizirina n'ennemererwa n'alemerako n'enzeewola, imamu alamulwa atya mu maaso ga Allah? Omufu yenna, omufu yenna tumukolera ebintu bisatu. Tumukolera ebintu ki? Bisatu mu maali ye. Ekisooka kyenjagadde mu kimu, mbye tumukolera tujja mu sente ze, ne tugula esanda tuzijja mu sente ze. Na obuwoowo obugenda omukozesibwako byonna sabbuuni, n'omusaala gw'abo abagenda omunaaza n'okumuzinga, n'abagenda okumuteekayo bwe baba nga bakkaanyiza twagala sente bweziti, abatalina bwa haramu bonna bwakuze, bano ababanaaliza abafu kuyamba buyambi, talina musango. Ogwo mulimu oguteekeddwa omusasulwa bw'aba asabye sente. Bw'aba tasabye sente aba akuyambye buyambi. Ate era oba omuwaayo akasimu. Mu biseera ebyayita abo wali mu baba wanga gundi ezo, ne sabbuuni afisse akawuba akasigaddewo ne ge bayita kawusa, bamukawusa nti ogundi sande zisigaddewo nga zatwala gwe musaala gwe. Kwali kukakanya abawalimu. Omuwalimu okumuwa omusaala ddala bw'agamba ngenda munaaliza akakadde. Bugenda mu nsi ezaakulaakula mu Saudi Arabia, twogere Saudi Arabia, bwe abanaaza babasasula omusaala. Ate era kwekkola omulimu omulungi ogutuukiridde ddala. Era kye nsaba abawalimu, mutandikewo enkola abantu babeere nga bakimanyi, kati yona ekimbuuziza tebakimanyi. Teekawo ennankani ekiranga awo ky'okujja ku maiti yo emitwalo 40. Oba okitegeera? Abasaaze babeere nga bakimanyi ti emitwalo 40 girina okukola ki? Seeka ne bona omukubira ng'ali Masaka agenda kuleka byali kajje, kuba amanyi gy'agenda akwenda funa yakaki? Akasente. Oba okitegeera? Akasente kawerako. Byonna agenda kubireka, ate agenda kukola omulimu omuyonjo. Kuba akimanyi agenda funa kakaki? Kasente. Lame ekisolo ekirume ekizitowa obulungi, ogambye nti ekirume ekyo ky'abawalimu abagenda okunkolako nga nkoze eki? Okibalaga eno kibalaga nti ekyo kiruusi kyammwe, bwe nfanga kyammwe abali nkolako. Batuli bumu? Wallahi ne balifuna amawulire nga bali ggulu, bagenda kukola ki? Bagenda kulinnya mu bukubire obw'amangu mangu, bakole ki? Bajje era bagenda kuba begendereza nnyo okulaba nga tewali muntu mulala akwata ku ki? Ku muzeeyi ono atabitegeera. Oba kitegeera? Ku lw'ensonga bamanyi balinako akaaki. So barakallahu fika sibu sheikh, njagadde kuyisaawo kantu ako. Baimaamu temubanyooma mu kubayita obuyisi, imaamu waffe, imaamu waffe. La, musomese nammwe abantu bamukiyita kyangu. Imaamu ali wa janaze. Mu birala temukola ki? Temubalabawo. Naye ku bafu ne mukola ki? La, ba imaamu ensonga emukole ki? Mujinyweze.